Gamba, sebo, your eminence. Popularity y'olunaku eno tujongeremu amaanyi. Tongere okuru popularizinga. Abantu bakitegeere bajje babeerewo kubanga ebyaffe tetuzze kulamaga. Tuzze kusoma dduwa y'abafu. Bwe tujja wano tuba tetuzze kusaba bafu. Anything simanyi biyinza byogera naye tuzze kukola ki? Kubasabira. Yes. Olunaku lubeere olunaku olw'ekitiibwa. Tulutegeere bajje sebo babeerewo nze mmanyi nti sebo y'eminensi omunaba muluteesemu amaanyi lujja kwongera olunaku lwongera okuzitowa wandikiddewo abamu be tusobola okujjukira oba basobola tusobola okufuna abatujjukiza amannya g'abantu abo tubeere nga tusobola okusigala nga tuwoogerako kubanga kyengenza okulaba abantu bano oluusi balinga abatulaba ne bw'olaba nti baprocessing ebyabalinga ebyaffe tebinnaba balinga balowooza nti tweteekawo buli kigambo gyekiri balinga balaba nti as if we're just positioning ourselves naye there is nothing real ku lwange bwe ndowooza kubanga it is something kyetwadibetingako even in cabinet ne tugamba abasiraamu webali abakatuliki webali n'abaprotestant webali so kati ffe tujja luvannyuma nga tulinga otugamba nti azifu ndowooza tetuliiwo naye nsaba tufune histori zaffe tuziteekewo abantu baffe tuboogereko ebintu byaffe byonna tubeere nga tuli balambulukufu mu nsonga zaffe zonna nga tuzibateekedde ku mpapula tusigale nga tuzibajjukiza buli kaseera babeere nga bazitegeera ekigenda kikyukako bwe tuba nga tuli mu mulembe guno Museveni ng'era akutte ku nsi ye nabeera nti ebintu bigenze bibeera improved twagala ne masijidi yaffe eno ebeere improved efaanane nga mwami nsereko sebo pulaani eno gy'otuleetedde